yagendako sente nyingi kati n'omuntu gwe baali bawadde okukola artwork naye yali atutte sente nyingi kati nga tiimu ekola firimu ya Titanic teyina sente endala nga batidde okwongeramu sente endala nga bagamba bannaye sente zino zitwongera tunaazijjamu naye James Horner n'amugamba ennanga eno gye baakubye mpulira nga mwetaagamu ki eddoboozi ly'omuyimbi waliwo omwami gwe mmanyi ayina akaana akawala singa tukaleeta ne kayimba mu luno oluyimba kijja kukola nga boogera ku Celine Dion naye James Horner yali mukwano gwa Reni ekitegeera n'amugamba leeta akaana kayimbe Cameroon n'agaana bw'agaana James Horner n'akola kiki na manager wa Celine teyaliiwo n'asindika omwana w'obuwala agenda akole ki ayiseemu kati oli wagenda oyisaamu bwe baakuba piano mulundi ogwasooka n'agamba eno sisitayiro yange nzino sisobola biyimba kati James Horner n'amugamba nkwegayiridde at least voice nze ngende nkole ku luyimba bwe naakola ku luyimba tujja kukola ekyokkola Celine Dion nakkiriza okuvoicinga wamala okuvoicinga James Horner ne ttiimu ye ne batereeza oluyimba ne bakubira manager n'agwa eddalu n'agamba kino ze sikirabanga luno oluyimba lwe lugenda okukola ki okusinga ku ttaka ly'ensi kyeno future yeno firimu banetegenda tunda kino kyo kati ogenda ogamuyimbi n'amugamba nze saagala manager lwego mulungu yasooka okukambuwalira ku Celine era ogwasemba eyali mala n'afuuka bba yamugamba nti luno oluyimba ono omusajja awandiise firimu eno ye musajja asinga okuweebwa ekitiibwa mu firimu industry oluyimba luno ne bwe luba lubi lugenda kugenda mu buli nnyumba ya muntu kubanga sente zatadde mu firimu eno agenda kutunda efirimu eno buli wamu kitegeeza agenda kuba atunda luyimba lwo kubanga James Horner yali ainsistinze nti ngenda kukwata lines ez'oluyimba luno nziteekere ddala mu firimu Celine Dion nakkiriza nga takola ki takkiriza James Horner n'akwata oluyimba n'alumasteringa n'aluwa Celine Celine bwe yawulira ku luyimba n'agamba what is this is it me who sang the song naye attitude natakiriza naga tugende n'oluyimba kati James Horner n'atya nnyo n'agaana naye ngenda kugamba nti omusajja ono asasule bano benyimbisizza nga tebannakola n'agamba keŋŋume bw'agaana ngenda basasula nze sigaza akayimba ntunda akayimba naye kamulinde mu mmudu ze entuufu bagamba abakola ne Cameroon nti waliwo ekiseera womusanga nga tolina weosobola kyamugamba nga tagambwako director mukambwe nnyo yamugera ali mu mmudu ze ennungi n'amugamba Cameroon I would like you to listen to what I did nayamubuuza kino ani yakikoze era lwaki kifaanana firimu yange n'amugamba nze nakikoze kubanga kye nali nkuwa n'amugamba we are good to go kitegeera ne bakola oluyimba Celine Dion mu bulamu bwe taddangayo kuyimba luyimba lufaanana ng'olwo when it comes to sales n'okutambula lwero oluyimba olwali luwuliddwa ku buli continent oba ku buli sseŋŋendo eri ku nsi kuno continent eri ku nsi kuno n'ensi lwe luyimba oluzze lukubwa ne lukubwa ndi lwe luyimba lwe yasolooza lwakyasolooza na buli kati akyalusolooza naye ekyewunyisa nti lwe luyimba lwe yagaana James Horner agamba yatereka teepu mu nkwawa yakola okuwandiika n'akola demo naye teyayimba manager w'omukyala Sophia George n'agula oluyimba Sophia George n'aluyimba era neefuuka hit ye era ekyamufuula amanyikiddwa nnyo mu Jamaica kale niwo luyimba namba 2 lwa musajja kino kibeere ekyokuyiga eri ffenna naddala bannayuganda tulowooza nti okusoma kiba kiva nnyo eri abo abayimba era oluusi gufuuka omuziro naye omusajja gwenjogerako omusajja yasoma yafuna scholarship eyamutwala mu Bordeaux France n'afuna bachelor's degree
mu business economics bwe yamala ate teyakoma okwo olw'okuba nti yali mugezi nnyo n'agenda na mastering mu degree in mathematics, masters in degree in mathematics. Era omusajja yagifuna mu University of Paris. Yali mugezi nnyo mu 1907 ne yeegatta ku Papa Wemba mu band gye bayita Viva la Musica. Era ye yajoininga nga composer, teyakoma okwo ng'era songwriter. N'ate mu 1908 n'atandika n'afuuka kye bayita lead singer. N'afuuka lead singer wa band gye bayita Viva la Musica. Naye omusajja ono amaze emyaka bukyanga abaawo ku nsi emyaka 65. Alina albums ezisukka mu 1000. Myaka 65. Yes. Albums ezisukka mu 1000 ku nsi eno. Mutegedde naye oluyimba olusinga okunyumira baluyita lwa. Ekite eri LOI. Ozijukiriza omusambi gwe bayita luwa. Kati omwami oyo kyemumanyiiko nti ye bw'abeera ku stage afuga stage siraba ng'ogyeko awilolo ngomba ne Luchana mu bulu waliwo n'omulala bamuyita Werason ani asinga ofuga ko ngaawo tisuubira amusinga kufuga stage ate awiro waali naye kanda kofi mulala kyomumanya nti omusajja ono akoze kinene nnyo ku music wa Africa kyenyinza okugamba nti recently celebrating emyaka 3 mu music na atrainees abantu bangi nga mubo muli a very great African star gwe bayita Fally Ipupa. So nsuubira nti is one guy, is one legend that is worth celebration. Kino ekyokubeera n'abadansa kirina kikimugattako kubanga Buule oleetedde ensonga y'okufuga stage. Badansa siba nkizo nnyo. Kakati music gwe bayita owa sukusi oba rumba. Ezimu ku nnono ezimufuga vibe n'amazina. Kati tusobola kubeera olaba n'ennyimba ezagenda mpesa entono nga Nike Nairobi that is Mbilia Mbele. Zaberangako era otuzina awo ng'omubiri kugenderako. Kati just imagine a song like le quoi olwa ani awilo ngoma mutela tera tre owuliranga ddala osobola ddi otuluyimba nga toyina abantu bazina ate Fally Ipupa naye yatandikanga dansi wa Kofi One yajjanga dansa n'afuuka backup artist. Era Fally Ipupa tumulabye ku effect ye naddala kulimba lwe bayita Inama lwe yakola ne Platinums ya choreographing ye main choreographer wa dance eri mu luyimba olwo era ekyatutumula nnyo oluyimba just because of the dance. So nsuubira nti effect yeyo esigala ekola ki esigala etambula. Ate nga bw'otunuulira n'ekisawo ekya music dance ono alina engeri gy'akyusa ku luyimba ne ku genre gy'oba oyimbye. South Africa bayina amazina bagayita pentanta, Ghana waliwo amazina ge bayita pilolo dance. Kati waliwo n'amazina shakushaku ali Nigeria awo. Kakati wano ne bajja ne Lingala wano ku baneighbor baffe. Ate wano ne tutagala. Kakati olaba oluyimba oluliko amazina abantu beerabira n'ensobi ezirulimu. I'm telling you, one of the most poorly produced songs in Uganda lwe Stamina. Yes, version yaddako yali entuufu. Naye Stamina nga watolina kyofaayo omwana yatuzinira amazina natuwa signature dance okitegeera. Kati olaba ennyimba ezo zizze n'amazina katugeze nga Malwede tulina oluyimba Jerusalema. Ne recently mu Uganda oluyimba lwe bayita Thank God. Singa oba okola video n'owa signature dance mwekwate ku baana gye bali wano amazina ge gasinga okuba n'abantu abayivu. Waliyo omuwala bamuyita Atite, Nambalirwa Joani, waliyo Maria, waliyo Esther. Ono gaye yali mu luyimba lwa Nwaji Jangu erinnya lye linerabidde mu mutwe. Uncle Walter then waliwo Angel erinnya lye linerabidde. Uncle Walter Katheba Nabagala ndowooza y'omu ku baana balina degree mu dance
Nabaggala ali mu luyimba lwe bayita very well. Era alimu n'omuvuka amuyita Philip Boy. Oyo muganda wa Nete Nathan. Yeah, era naye muzinyi oyo saa leero kati ayinza okuba alina German. Professionally. Yeah, baleeta omwana ne yeegaatagaatamu awo n'agamba azira. Kale kanuuliza oluyimba lwa papa lwa Koffi Olomide. Akayimba baliyita Mopawa. Kayimba kano kaweerezaako Mwami Rogers Duma agambye bannange wedda mbalize wedda ninze wano kana kaseera kano. Mu kyoto. Ale wulira gwe. Gundi Koffi Olomide nti kaali kasajja katono naye nga kalina eddoboozi. Mwami Rogers Duma bakoze ensimbi kati bwaba abeerako ekishasha ekiseera oyo sseba aba siwaakuza abeereko ensasha. Tusobola okufuna abaana bakuba ekintu kino wano Uganda. Kakati okukikuba kijjayo bulungi. Wantuyina bands zemmanyi nga Museto Nation. Museto Nation eyo yazaalibwa ng'eva mu band gye bayita Kemba. Kemba eyo band yali eteekeddwa Kenneth Mugabi naye ndowooza ne kitakwata bulungi. Weeringa erinnya naye nga ffe gye tumanyi Museto Nation. Mulimu omwami bamuyita Julius Sengooba, abamu gwe bayita Julius Joseph Sengooba gwe bayita Jejje Bugoma. Oyo kataatandika okkuba eŋŋoma wano teri kyatakuba. Kati waliwo ate ow'ensenene waliwo Africa band ow'ensenene akuba naye waliwo omwami gwe bayita Kibalama naye ku ŋŋoma kubanga kati ezo drums oyo zaakuba ow'ensenene endala naye ate ono akuba ziri enzungu ate nezaakola kyazikuba kyokola twamukazaakula Jejje Bugoma. Waliwo omwami bamuyita Aloysius Migadde oyo akuba electronic n'ogamba mu butuufu anko kuba. Waliwo Lawrence Bukenya Lawrence Bukenya Lawrence Matovu. Lawrence Matovu akuba bass. Oyo kati Lawrence Matovu wano yakuba 6 strings. 6 strings eziyazikubanga bamuyitanga Sami Kasule n'afa. Kati sawa lero tulinawo Lawrence Matovu. Kati tulina Ronnie Bukenya ku keys group Lawrence Matovu akubira mu Janzi. Ine mujanza akubira ya timing ayo. Naye nga balungi. Waliwo omwami bamuyita Eugene oyo akuba eŋŋoma n'ogamba. Waliwo omwami gwe bayita Dibya Samu Dibya akuba bass n'ogamba oh my god kiki kino kyendiko. Wano wali abaana bakuba ebyuma. Tusobola kikuba kino. Waliwo omusajja bamuyita Kevin Varel alimu Abeeka n'oyo naye akuba. Waliwo omuyimbi bamuyita waliwo omuyimbi yali ku BBS wano webuyise bamuyita Andre Baguma yali aniveringa albamu ye Sunday abantu ne bajjula mu theater naye ku ntebe gwe twali tutudde omwami n'agamba Lawrence Migadde oyo agenda n'akwata electronic n'akuba theater yonna neyanaamira. Omusajja n'agamba bano tebalabika naye basinga ab'emakindye. Neŋŋamba muto gy'amanyi enkuba gy'etonnya. Waliwo ne Shamat Mushaga oyo yalikubisa n'amannyo. John K lwaki Mopawa Koffi Olomide? Oluyimba olwo nze ng'omuntu mubufuuzi kyekimu ezimu ku nnyimba zempuliriza naddala wowuliriza tonation y'amaloboozi gaabwe gali eri waggulu nnyo nga ebiseera ebisinga kibeerera kizibu omuyimbi omunnauganda okudduka ne beats naye ng'ayimba ate nnyo. Abamu they relax. They think these beats as a high tempo are just rap raga kuddukirako naate abasajja bazikuba ne basigala nga bayimba. Ayo liboro kuba wowuliriza Koffi Olomide abasinga bamumanyi nga ajja n'ayogera n'agamba mukonzi Mopawa. Naye wowuliriza first bars ez'oluyimba olwo yayimba ng'ate ali waggulu nnyo. So I love the song because of the musicality, the dynamics eziri mu luyimba olwo
za kabi nnyo. Okay. Yep. Agamba cha mwami mga agamba cha mwami Herbert Kintu e Colorado akayimba akakuweereza ogambye oli awo Denver olirize manduso ababonze kagamenda bila abami abo John.K ne Gabriel Buule ambye abagala nnyo mwami ngo bayita Herbert Kintu ali Denver Colorado bana Herbert Kintu tukutumidde nnyo. Okay. Yeah, naye yeah. Okay. Ni Buule. Yeah, akayimba kanga akaddako bakayita All for One. No, bakayita I swear kakolebwa bandi bagiyita All for One nga bandi eyo yatandikibwa mu kifo kye bayita Antelope Valley yeri mu California mu United States. Kati abaana abo begattagatta ne bakola bandi eyo nekola oluyimbo nekola mu luyimbo olwo on distractions nedda mu luyimba olwo olwali lwakolebwa omulundi ogwasooka oluyimba I swear lwasooka ne lukolebwa John Michael Montgomery. Okay. Yali ava mu kibuga Seattle. Omanyi wano Seattle bwe tumwogerako tulowooza katwa kiri. Kakati kayimba ako bwe kamala okukolebwa Seattle bwe yamala okukakolera Seattle najja nga ne kabeera kakolebwa mu nkola kasooka ne kakolebwa mu mudigido ogwa pop. Wa John kajja kuba kikunyonnyola bwe kakolebwa mu digido ogwa pop later akayimba ako All for One ne bakaddamu ne bakakola mu digido ogwa R&B. Okay. Akayimba ako I swear kanzijukiza ekintu kimu nti abantu abakaddamu bakakola ne kabeera ku chart era mu nnyimba ebitaano eziri ku Rolling Stone ezisinga all the time mwekalira kali mu nnyimba ebibiri ezisooka. Akayimba ako ngenda kaweereza bawala bange bano mikwano gyange omu bamuyita Joshirandagire. Okay. Joshirandagire ne Sara Nakitende. Abaana abo bafuuka mikwano gyange balina emboozi ennungi ennyo be baana bagenda okuyiiya ettooke ne bakukusibwa ne bayisibwa bubi naye ng'ate baana bagezi bakomye wano babonyebonye n'obulamu bw'ensi essente bazibalyako babonyebonye naye mbeerawo ne mbakeberako tubeerawo kyensinga obbaagalako nti bakulaga nti bamaanyi goyinza otya n'ogaana naye abaana bano naye suubire balina n'amaanyi vaibu gye balina nze olumu omaanyi gaba gampeddemu naye bakubire ne bagamba anko nedda ekyo kisoboka ya akayimba ako tebannakikwata bulamu si bwangu ya era oli bw'aba batandikidde Saara byangambye bugonvu mu Saara yatandika omulimu gw'okufumba era oli bw'aba bagulidde esepiki kiba kikola naye abaana abo mbaagala nnyo I just like those girls nti kuba bo tebeekubagiza Ndagire ali awo yabeera awo lera ali ku kitanda naye Ndagire yetagwangamu ssuubi asinga n'omuntu omulamu ekitegeera so akayimba ako nkaweereza abaana abo ekitegeera in a special way kyemmanyi oba beebase oba bazuukuse naye bajja bagamba nti anka bawadde akayimba bakawulire All for One I swear yeah. Yakikola kyagendako sente nyingi kati n'omuntu gwe baali bawadde okukola artwork naye yali atutte sente nyingi kati nga tiimu ekola firimu ya Titanic teyina sente endala nga batidde okwongeramu sente endala nga bagamba bannaye sente zino zitwongera tunaazijjamu naye James Horner n'amugamba ennanga eno gye baakubye mpulira nga mwetaagamu ki eddoboozi ly'omuyimbi waliwo omwami gwe mmanyi ayina akaana akawala singa tukaleeta ne kayimba mu luno oluyimba kijja kukola nga boogera ku Celine Dion naye James Horner yali mukwano gwa Reni ekitegeera n'amugamba leeta akaana kayimbe Cameroon n'agaana bw'agaana James Horner n'akola kiki
na manager wa Celine teyaliwo nasindika omwana w'obuwala agenda akole ki ayiseemu kati oli wagenda oyisaamu bakuba piano mulundi ogwasooka n'agamba eno sisitayiro yange nzino sisobola biyimba kati Jameson n'amugamba nkwegayiridde at least voice nze ngende nkole ku luyimba bwe naakola ku luyimba tujja kukola ekyokukola Celine dio nakkiriza okuvoicinga wamala okuvoicinga Jameson ne ttiimu ye ne batereeza oluyimba ne bakubira manager n'agwa eddalu n'agamba kino ze sikirabanga luno oluyimba lwe lugenda okukola ki okusinga ku ttaka ly'ensi kyeno future yeno firimu banetegenda tunda kino kyo kati ogenda ogamuyimira ngamba nze saagala manager lwego mulungu gwe yasooka okukambuwalira ku Celine era ogwasemba eyalikumala n'afuuka bba yamugamba nti luno oluyimba ono omusajja awandiise firimu eno ye musajja asinga okuweebwa ekitiibwa mu film industry oluyimba luno ne bwe luba lubi lugenda mu buli nnyumba ya muntu kubanga ssente zatadde mu firimu eno agenda kutunda efirimu eno buli wamu kitegeeza agenda kuba atunda luyimba lwo kubanga Jameson yali ainsistinze nti ngenda kukwata lines ez'oluyimba luno nziteekere ddala mu firimu Celine dio nakkiriza nga takola ki takkiriza Jameson n'akwata oluyimba n'alumasteringa n'aluwa Celine Celine bwe yawulira ku luyimba n'agamba what is this is it me who sang the song naye attitude nakkiriza tugende n'oluyimba kati Jameson n'atya nnyo n'agaana naye ngenda kugamba nti omusajja ono asasule bano benyimbisizza nga tebannakola n'agamba keŋŋume bw'agaana ngenda basasula nze sigaza akayimba ntunda akayimba naye kamulinde mu mudu z'entuufu bagamba abakola ne Cameroon nti waliwo ekiseera omusanga nga tolinawe osobola kyamugamba nga tagambwako director mukambwe nnyo yamugera ali mu mudu z'ennungi n'amugamba Cameroon I would like you to listen to what I did nayamubuuza kino ani yakikoze era lwaki kifaanana firimu yange n'amugamba nze nakikoze kubanga kye nali nkuwa n'amugamba we are good to go kitegeera ne bakola oluyimba Celine Dion mu bulamu bwe taddangayo kuyimba luyimba lufaanana ng'olwo when it comes to sales n'okutambula lwero oluyimba olwali luwuliddwa ku buli continent oba ku buli sseŋŋendo eri ku nsi kuno continent eri ku nsi kuno n'ensi lwe luyimba oluzze lukubwa ne lukubwa ndi lwe luyimba lwe yasolooza lwakyasolooza na buli kati akyalusolooza naye ekyewunyisa nti lwe luyimba lwe yagaana Jameson agamba yatereka tepu mu nkwawa yatandikirawo ku luyimba lwenyini ku mandoso Buule era oluyimba mu nkola ya music weesanga nti goluyimba lwozalawa era nze wano waliwo John.K byagenda ayogera naye nga nze ndaba byabuutufu nze era sibikiriza omuyimbi abikole John.K agenda n'agamba ati omuyimbi n'agenda yawandiisa oluyimba ate n'aleeta ekyalo kiramba ne mugera mu studio ne mwesanga please if you don't trust the writer don't stress us I am so comfortable seeing a writer nze John.K awandiika ennyimba ezimu zinyumira nakunyumira but I trust his process kubanga olumu ebimu tebifailingira ku ye bifailingira ku producer okay if I given you my lyrics genda ononye producer ki ayinza okujjayo ekintu ekirungi yes omutuufu naye gwe bona ojjaawo okuŋŋaanya ekyalo kiramba tulina abayimbi beetadde ne ku billboard ne bikola ki ne bigaana ate oluyimba ekintu ekyo kyotera okugaana mu butuufu think twice osinza osanga kyekijja okugulirawo ekkubo stories nga bwe ziti nyingi nnyo nze story yange yasooka mu mawulire yabeera ku top naye yabeera ku front page naye olunaku lwasooka okuŋŋamba ŋŋenda enkole story eyo neebuzaabuza olunaku lulamba ne luziba nga kikikyo nga saagala kuva ku National Theatre ngende Busega Kibumbiro nga ndaba wala olwaddako bampa ssente bampa nusu kasanvu nkajjukira kasanvu mu 5 ne nkakwata ne ŋŋenda mu wino
nendya ekinyeebwa ekyo kirimu ekyennyanja n'ecupa ya fanta nentambuza ebigere mba ntuuka nateeta awo nkyama ngenda ebuse enkuba neryoka ekubenze ndi mu ngatto za kikula ekya Timberland eno waggulu nebeera mulinga ninga ali mu lyato otuuka wali emboozi yakimalako ng'omwana gwe ngenza okukolako sitoola afa nga nennyina ngamba nze ninda lwenzika nene enkuba eri yanzizaamu magezi kubanga namugamba nti siri musawo naye nkuwadde essuubi omwana nagenda okukola essaawa yaleero omwana oyo alayika tamanyi nalinnya bamuyita Alan Sempagala yabeerangawo mwana eddwaliro lyamuhandolinga bubi eddwaliro erimu wano mu kibuga nalwala severe fistula ate neri mu disowning nakola emboozi ne attractinga bafanda omwana ne bamumalirako $1,000 tegwamala nakumala eddwaliro lya IHK ne litandikira naye omwana yamala naawo so sometimes ebintu ebimu byogaana ate biba bigenda okukola olumu biba bigenda okukyusa obulamu bw'abantu kayimba kano kasenekerevu nyira kawoomu my heart will go on akayimba ako ngenda kaweereza mukwano gwaffe era muganda waffe yatoba nnyo muvubuka oyo njagala okugamba nti bwe liba essuubi n'empisa I like this man Mulukai Muliisa emboozi ye ekifaananyi mwendabira mayino essimu ya Wale nagisaako erinnya Delta nze sikyalasyala ku TV na radio nowe okujjako nga nkubirivingiramu Wale yampita okumala omwezi mulamba nga mulimba buli lunaku but I was so moved by the resilience of the younger man wanting me to go to his TV. When I went there, I was treated with respect. Natuuka na late ekitegeera natuuka budde nga buli late nze n'emirembe gimpeddeko nangamba akakana tugenda kukola nenkola kino nasima akatono ke nakola kike nakola kati Wale eyo humble beginning gye yayitamu efaanana ya Mulukai Muliisa yabeeranga ku super nga n'ekigatto kyayambadde tokola ki tokitegeera musajja watu musiiwufu enviiri nsiiwufu nakuba ekikalu naye ng'empisa Mulukai kyeyayina mu bulamu values ekitegeera Mulukai teyakumpanya ku muntu teyakuba muntu luyi teyabba ku muntu ate nga yakoleranga mu bugubi n'avaawo n'agenda ku NBS nakola Mulukai nakola mu bwesimbu bino byagamba nti ate n'emboozi mugituulire that's not Mulukai for you Mulukai nakwata ekkubo kati ali mu Amerika era ababeera ku mikutu emikwanira muwala mulaba musajja ali talented nnyo amanyi okuwandika ennyimba n'okuwandika ebitontome atontoma ye embeera eriwo mutontome abeerako akola kye bayita spoken word so Mulukai gyali mu Amerika eyo era akayimba kano my heart will go on nyagala kamwongeremu okumuzaamu essuubi is one of the few people fe abali wano ng'abamawulire abatuzaamu era abeera akola ki abeera olumu abeereramu bamawulire abalala n'agamba mulwadde tukoze tutya bikibwe bityo so is such a good man ladies and gentlemen akayimba kawulirize nange bampulidde awo ne banteekamu neyanza se kwe bali kusinga katukomewo baba so akayimba ekatuuka ate bakyuzinga right scene eyokuteekamu akayimba ako nga jakabbira so a good song should evoke emotions nze mbeera njagala nnyo ekinjagaza Martin Mulukai gwe mbagambye nti Martin bw'awandiika kye tuyita spoken word nti ne bw'aba awandiika ku nsonga ntono osobola okuwuliriza ate no actinga nti skills ze ez'okuwandiika akuyingiza mu emotion akukwata n'akuyingira mu mubiri omwana alina ekitontome kye yawandiika ekyamazaalibwa g'abeesige la oh my god alina ekitontome kye yawandiika ku beesige ne ŋŋamba naye kiki kino okitegeera so Martin
ayina empandiika naye empandiika eyo si kyekyo kitone kyokka kyayina nti naye ye ng'omuntu afaanana byawandiika is a man of hope agaba essuubi nkitegeera Martin tagenda kuvuma muntu agenda kusigalako ekyo ekituufu Martin yabeera ku station we yabeerera ng'ali ku TV ng'alina obusobozi obutega oluseke kino tekikikola naye n'atakikola he has bias for the people bias in the interests of the people ngamba bannamawulire nti banange bino byonna byonna ebintu weebiri esente ojasanga oli akuwa esente mukwano gwange gwempangala naye Joan akola mu Sigeddamuzi naye akugamba nti owange omanyi abantu luli natuuka nagamba nti anoonya fayiro naye nga yattamuntu such things okitegeera naye kati munaye bw'onoddaawo n'otuulira ekintu n'olumya abalala ye Katonda yasanyuka kwegamba gwonoolya ku maziga g'abantu balala onoolya ku bulimi bw'abantu balala ekitegeera so ekyo kyenkugamba nti tube n'essuubi n'okuza mu bannaffe essuubi tuli mu kiseera nga abantu baweddemu essuubi lwosisinkana bannayuganda 18 baagala kudduka mu ggwanga lyabwe bagende nakwatiddwa ennaku nalabye ekifaananyi ng'abaana basimbye layini bagenda bweru kwoza seppiki babasasula $117 ekitegeera naye nga $117 ze sente ze nandifunye in 2 days or 1 day okay I call myself ngamba abantu nti ebiseera abantu bangamba Buule tukusasula sente peka ne mugamba kankole kubanga ino ze ngenda okusaba togenda zero I read a lot I invest a lot in my research kati ogenda kunsaba amagezi ndabe nga obudde bwange wembadde naawe njagala $1,000 nga togenda kola ki olumpa ne ngamba kankole mukama alikola ki alinsasula Katonda alinzijukira nze nyine essuubi nti Katonda olunaku olumu alikola ki alinzijukira nze olumu ndituula nenyumiza abantu emboozi yange nze wakaje nakulira nakula ne mama wange omulala akitegedde ekyo naye nga nze nyine essuubi nti ebirungi ndibirabanga nze ng'abaana abalala sijja kujja kugamba nti nava mu university tata wange nampangisisa oba munesulako wa muganda wange nedda nze sinoonyezebwangako mulimu nedda buli kimu nkyetuukisizzaako nze okutegeera nti eno empale empya okutegeera nti eno $, okutegeera nti eno KFC ekitegeera okutegeera nti eno air ticket nze ekitegeera ekyo kyeneebaza Katonda nti buli kimu akimpadde agenda ampa buli kimu ndi musajja muzadde naye olumukeera nengwerawo olina ngamba banange for you are lucky what naye nga tomanyi na mwana we agenda kusoma atya naye ogenda okubeera oli awo nga things work out ekyo kyetuyita okubeera n'essuubi n'okubeera honest nze siri mweteefuteefu kukwata mu nsawo ya muntu oba kutuulira mu nsonga z'abantu olw'okuba njagala okufuna ekyeneeteekamu kiri kimu nti I have that bias for the good of people, for the interests of others. Awo mugala nga yawuliriza kaseera oyinza okuba nga oyita mu kaseera akazibu ennyo kana akayimba njala kakujumire omanye nti munange gwoyinza okulowooza nti gwali mu mbeera esinga obubi naye ne bawalewale eno nawe embeera oluusi si nnungi oluusi bitukwatamu naffe tunyigirizibwamu John.K oluusi ne bimutabukako naye man life has to move on so togwamu ssuubi gwali atulaba bane essuubi buli kaseera buli kintu kyokola bane essuubi sente oyinza obutazifuna leero oyinza obutafuna kyakulya leero kyalawaliza okuba nga yakukyaye nokwamu essuubi nolyango oyagala kwetta man that is not the end of the world bane essuubi buli kimu kyokwasako engalo mukama gyali yamanyi olugendo lwaffe kayimba ka Celine Dion my heart will go on ulira gwe
Mugana nga atuliriza ali ku Manuso the big 89.2 CBS FM. Nsonga nyingi zibadde mu weekend muganange. Era ffe twasalawo every other Thursday oba kiri kigeza ku lunaku lwa Friday. Tugezako kwa katunuulira ensonga ezo. Baganange bansalako John.K the Writer. Wandise ennyimba mpitirivu. Wandise ennyimba nyingi nnyo. Akoze n'abayimbi bangi. N'agamba atatendeka n'amaloboozi. Oyinza okuba nga oli eno olina eddoboozi libulabulamu. Oli muyimbi mukyala oli oyagala kugogola ddoboozi. Ogezi bonna John kagayina. Yamba alina wane eno nno. Akoze ku Manuso. Kinana mwenda katonjeze bbiri. Olunaku olwokuna olukina ekigeza olwokutaano. Musajja ajja musanga wane eno ku reception. Ombuuze Wale bukubira bukubizi. In fact nkubira. Genda ku Twitter yange at MC Wale 4. Namba enjiina nja mukutuusaako. Ne studio gyakolera mungi manyi. Ne producer aliyo mu mukwano gwange. Mayimbi akoze n'abangi. Omuyimba kweteka mu ssente. Ate ng'oyagala omusajja omwatirivu. Musajja ateri antama. Musajja ayogera amazima. Musajja ayinza okutuusaawo w'oyagala. Musajja abeererawo. Musajja wange ono Buule. Mpozi n'akalala bagambe. Mpozi n'akalala bagambe. Nti omulimu guno ogw'amawulire yadde nga tegulimu kasente kiri awo waliwo ekintu kyenkola ekisobola okubbulula obulamu bwange era nga mulimu nagwo gwa kitiibwa. Nkola kye bayita ghost writing. Okughost writinga oyinza okubeerawo nga gwe ne nga gwe John.K ng'oyagala okuwandiika ekitabo wayagala dde okuwandiika ekitabo naye nga tolina idea. Nze kati kyenkola nzija n'enkunoonya ne bw'oba Bulaaya nfuna amaloboozi. Bwe nfuna amaloboozi ago buli lunaku mbeera nkuwa topic ne tubeera nga tuli mu process ffenna tuwandiika. Nze eno nga mbikola ki? Mbikubira. Bwe mbikubira ne mbiteekateeka ne mbisengejja ne nkuŋŋaanya ogusooka okuŋŋaanya kwe bayita okweditinga ne nkuŋŋaanya omulundi ogusooka ne nfuna n'abakugu ab'emirundi emirala ng'esatu ne bayisaamu nze ne nkukwasa ekitabo kyo nga kuliko linnya lyo si lyange era sitomanyi sikumanyi nze ng'onsasula. Ogwo gwe mulimu ogusinga bannamawulire gwe basinga okukola mu Bulaaya nti abagagga abantu abalinamu kasente tebalina budde buwandiika. Gw'osasula ssente zo nze ng'ompa obwesedde bwange nga nkola nga nkuwa kitabo kyo nga guyita ali banno nti nze nawandiise obanga mu Juba. Oba Bucuba. Mulimu gwa kitiibwa era guli mu mateeka. Era bakiyita ghost writing. Wale omanyi twabamanyira DJ Nek ne Wale leero mbadde eyo jo si leero mbadde eyo mbadde ndyawo omukulu Jemo DJ Jemo Kaseme mwali mugwanga ankyaliddeko leero yakomyewo ankyaliddeko eyo Jemo ali yakomyewo bikira maali ankyaliddeko ku extranation mulabyeko olwaleero ne tunyumizaamu akabanga kawanvu ku lwokuna taliiwo yandiiseeko wali yajalabikisa yonna mwali I like that. Waliwo katono nnyo ke mbadde njagala kulimba luli My Heart Will Go On. Celine Dion? I see Celine Dion. Naye oluyimba olwo over the whole movie ya Titanic nzijukira nze kunze it was nawandiika oluyimba ebiseera ebisinga ndugamba abantu off air olw'ensonga ezimu naye inspiration yange yali movie eya Titanic eya Titanic so oluyimba olwo ndwagala nnyo. Naye siretera okwatuukiriza olw'ensonga ezimu so naye n'ekirala mukulu n'ekirala but you know oyo muyimbi Juliana, that is my best song. Teri luyimba lwayimba nze mpulira omwana naye wayimba olwo oluyimba mpulira olutuuyo mirembe naye ani yaluproducing olwo luyimba naye Buule
Steve? No, it's Steve. Gracie Records. Chihuahua. Naye nga lulungi. Lulungi nnyo. It's a beautiful song. Naye singa ate kati singa gwali mulembe guno n'oluwa bisaso. Ayimba kakano muganda. Ladies and gentlemen, bakayise kalibe sanyu Juliana Kanyomozi. Written by the one and only John.K the Writer. Tulina yo nakola. Uli talented gwe. Titanic. Ezikoze ebintu bingi nnyo. Era that is why okuva bwe omukulu we yatandise okwogera nabadde nsirise. John.K. Manya Buule. Buule. We yayogeredde wonna story we yajogeredde nasirise kuba ebinjukiza bingi ate nendaba ne path oba ekkubo lyenkute wabadde ayogera ku muwandiisi w'oluyimba olwo My Heart Will Still Go On. Era nenzijukira emyaka 2 emabega omumbejja Mariam Ndagire yankubira essimu n'aŋŋamba mulangira kuba tweyita mulangira mumbejja n'aŋŋamba mbadde nina muvi yange gye mpandiika bagiyita nga tannaba nagifulumya bagiyita My Husband's Wife oba mwagirabyeko. Tanagisa mu cinema. In fact, agisiza mu cinema olwaleero. UCC on behalf of on behalf of UCC. Yeah. Leero egenda kubeera ku gundi. Century Cinema. Yeah. Century. Then ku Tuesday egenda kubeera kwa Acacia Mall. Ku ssaawa emu kitundu. Naye nebaza Katonda nti nze nawandiika movie score. Eri mu movie eyo gye bayita My Husband's Wife era neyimbibwa omukyala Laura ate muganda wa Juliana Laura Kahunde. Yeah, she sang it so well. The two Kahundes, they are so talented. Yeah, so I'm really so thankful. Nebaza Katonda nti ate nemwe direction naye tukoze eki tugenzeeyo. So MC Wale Moluka yabatumidde ne John.K. Naye nga leero tutunamala wofuna akadde njagala onkubire ku luyimba lwe bayita Makambo lwa Godfrey Oryema. Luno lwe luyimba olwali lukoleddwa mu Uganda olusinga okuba popular. Ogambye ani? Makambo. Baluyita Makambo lwa Godfrey Oryema. Soka owulire gwe. Wulira. Bwe luwulikika owulira ng'ensi yennyini eyimba n'ettaka. Wankulu wa poliisi era mu biseera by'okuwaŋŋangusa abantu n'agenda oluyimba yalukola mu 1909. Baluyita Makambo era nga omwana oyo yazaalibwa Soroti era bwe yafiire France yaleka alagidde mukyala we nti bamwokyanga ne evuuye ne baliwa mu kibira ekimu kye baakola. Y'omu ku bannayuganda abasinga okututeeka ku map mu kisaawe ky'okuyimba. Even up to today France abayimbi bamanyi Oryema comes number 1. Godfrey Oryema. Ebigambo bye yakozesa birimu ebigambo bye bikwata ebigambo by'eggwanga ly'Abanandi. Baba Bakongo. Akolima nti lwaki ensi yange endiddemu olukwe kiringa okulibwamu olukwe is lamenting. Naye oluyimba olwo bwebigambo byonna owulira ng'ettaka ensi yennyini ekola ki eyimba. So ono bw'ayogedde ku score those are the scores I talk about. Era Oryema yajjako wano yakomawoko wano and he was the happiest ng'agamba nkomyewo ku nsi yange osisinkana emirembe. Yali agenda kukomawo wano ayimbe ku bayimba festival ne kitabeera. Mwami Faizo Kiweewa yali amuleeta mwaka gwa 2018. Oryema bw'atyo n'atugendako. Yeah. Oba oyagala owulira ki kyagezaako kubanga ayiiya oluyimba lukusikalokaloka.
oluyimba olwo luli ku albamu eyo gye bayita Godfrey Ariema. luli ku albamu eyo gye bayita Exile, era nga Exile eyo yagikola nga he was one of the artists who were Exile. Albamu yeyo oluyimba olwo luli ku albamu eyo gye bayita Exile, era y'omu ku bayimbi mu biseera bikadde Uganda ya exilinga nnyo abayimbi okuli Sami Kasule, okuli Banadibanga, Frank Ambalire, neyo gundi ya Afrigo yayiribako obana bagenda nnyo ne baddabuzi, naye kati Oliema yagenda n'asetolinga France, era n'atukola bulungi nnyo nti eri yakolera ddala bamumanya nnyo. Bw'oŋŋamba omuyimbi wano mu Uganda alina quality y'Oliema, I'm talking about Kazi Kasozi. Yeah. I'm talking about Chinobe. I'm talking about Giovanni Chinji. Giovanni Chinji is truly yeah. Then Silero. Yeah. Morris Kiria. Morris Kiria ojja tukubira kayimba kaako awo yakoze ubamba Kayimba. Kayimba bakaita nakakueleza bakaita Sejjiga. Okay. Maibo bayogera Senyiga owino chulia yakaise Sejjiga. Albamu empya bagiyita The Road to Kiria. Road to Kiria. Yeah, so enyimbe ziliko zonna nnungi. I can tell them nnungi nti wanga values omayiche bana bagamba muno tugenda di international. Muwulidde oluyimba ly'Oliema wonna we luli obaluteeka luli mu millions naye si lwe luli ogenda ogaa nti annange tusimbudde ne tutasimbula kakati bw'oba ojja kulinda eyo Sebo Buule Suza Moleke munsinze kakati enyimba ezo singa abantu abo tubawagira tujja kufuna identity yaffe tusigazeewo kale abakubo betuziniramu n'ebyo kati ne bano abaana babawubya bano ba John.K ti John.K akayimba nga kaliba essanyu kimubuziwalira okukawandika. First of all ani agenda kujjawo alina eddoboozi erikayimba ekyokubiri bwana bamufunye yakaagala ayagala kola nina akayimba ke nawandiikidde Carol Nantongo naye mbeerawo ne neebuuza oba kanaafuluma ani manager wa Carol Nantongo bamuyita manager Judas ati ya taking over no he has always been Nantongo nga waliwo omukulu mutegedde mutegedde omukulu naye omukulu abeeranga ku executive kati ono ye keyateeka naye kati ali John.K ojja okolereyo Nantongo album eri mu mbeera eyo enyimba 12 nze mbalwedde ojja ovasiyinga nogiteeka weegenda olwayo nga tumaliriza ngenda kukubira akayimba ako kawulire omanyi nalina posta gye nalabye Carol Nantongo ng'alina Afrigo Band yes yadishe kwali kwambias bukesa Saturday soka Saturday soka mu mwezi agamba kya Carol Nantongo buli Saturday soka mwezi club ambias bukesa Afrigo Band bano omuyimbi ow'enjawulo gwe bajja naye era omulundi guno bakuletedde mwana mula Carol Nantongo the beautiful balinze manyanya abaana we bati enchare baline gundi Rema Namakula leero ku yeah wali eri mu industry area akayimba kaka nakamulesi Kiria kali ku album Road to Kiria bubufunze njala tukakomentingeko ayo tugende mu bitu badde mu week tugenda tuliyebadde mu week bingi nnyo omubadde okulondaanya agenda okutwala ekibiina ky'abayimbi mu maaso njogera ku Uganda Musicians Association badde balina okubanga balonda balaza ya weekend naye tibasodde kubanga kubeerawo ensonga bajja kubanga batubulira baganda ffe tulina olunaku olwaleero naye nga jjukira balina debate ya wiiki ewedde omuyimbi omu natalabika awonawona Buule ajja kuba atukonako kubali omu kubaali ku debate eno pano abali ku pano era ne Bushington be bamu kuba bategeka ebintu bino ate nga Spice Diana olunaku lubadde lwajjo abadde n'akabaga kawo ku Kubani Munyonyo ng'alonchinga EPA jo yabadde jo leero Friday kati ebintu ebibadde bupaka saa mukaaga luba lwaleero bamaze saawa zabadde nga mutaano yawedde mangu yabadde alonchinga EPA enyimba 6 naye nga omugenyi omukulu yabadde Kamala byonna
Katikkiro wa era Buganda. kati ngenda ginoonyaako nze ngende mpandiike tebampise naye sijja kugaana kuwandiika. Ninga yagira ku bomple. Ngenda kuginoonya ne ku Apple Music naye bagambye balinde owa peeni zineta peeni. Ngenda dduulira kigambo ku kigambo. Olimba baluyise Ssenyiga. Sejjiga. Yagamba Ssenyiga. Sejjiga. S-E-J-J-I-G-A. Sejjiga. Jeza nabansasala Sejjiga. Mayinga yakulumye. Nakawulira ennyimba nga nnya okuva ku The Road to Kiria. Naye waliwo ekintu kyenjize oba kyeneetegereza nti Morris ku luno lwokka ya avoidinze kye bayita falsettos. Yayimbye with a whole voice. Yayimbye with a baritone. Yonna yagijjeyo n'agiteeka awo. Era ku luno bannange I am so nkimanyi nti eno album egenda kukola bulungi nnyo. Yadde nga oyinza okulowooza nti yo terina nnyimba nyingi ng'eza Kenneth Mugabi, but for the first time I would choose Road to Kiria over People of the Land. Really? Yeah. No, ku luno kuliko limba baliyita Lindako? Lwakoleddwa Sam Bisaso. Actually, it's my best. Yeah, nange ku album eyo yonna. Olulimba nduwulira ne mpulira nga njagala. Tennatuuka ku YouTube luli ku mikutu emirala kubanga ku YouTube yataddeko Sejjiga n'entebe. Naye Lindako abatannaba kumuwulira mulindeeko. Okay, olw'ensonga y'obudde bannange njagala tukolemu small time bwe tukomawo atugenda kufuna ennyimba nga 2-3 bwe tukomawo tugenda tunuulira chapuchapu tujja tandika ku Spice engeri gye twogedde ku album. Kadima baalumuwa mu bandi mwe yalinga eya Waterfront Beach. Oluyimba olwo baluyita akuloga lwa Musaku Map. Right now ali ne Barnabas ne Judy Mugerwa bali mu kukola kwa albamu empya. Naye nga gyali. So oluyimba olwo muwulidde ebivuga bya Kibalama, owulidde awo nga Rosias Migadde akuba is quality. Yeah. Bamwese ni Kadima. Mujjukira ne mwana Nakulubadde lwajjo nteekateeka zaagende ddala bulungi nnyo ke Cuban ke Munyonyo nga mwana mwana Spice Dine alaunchinga EP y'ennyimba omukaaga. Amu ku bagenyi ababadde abayite omugenyi omukulu yabadde Katikkiro kamala byonna njogera ku Weekitiibwa Charles Peter Mayiga yatukiikiridde. naye kyensinga okwagala Katikkiro abeera very updated. Abeera updated naye ate kyesaagala obugenyi bwa Katikkiro kulungi. Butuggyeko ate ekituufu kye tulina okwogera kubanga byonna ebiriwo kye bye twandyogedde ku EP oba ne ku ogamba nti mbi oba kiki oba kiki tuli ku kintu kimu Katikkiro yabadde mugenyi Nze impact impact y'amaanyi. Ekisooka nze Lumumba ndi ku one of the interviews Katikkiro ne bamubuuza nga teyeetegese nti oba ki eno interview gye yakakola weyagidde Mbulange wano Spice yaliko NTV wa Farida ne bamubuuza ennyimba z'ayagala n'amenya ennyimba n'atubuuza mbongere yakitegeeza afollowinga kyayika ne programu eno agiwuliriza. Kati ekitiibwa Katikkiro ky'olina okumanya is a lawyer, is a writer, is a reader. Besides that abantu bwe batyo stature ya Katikkiro osuubira responsibilities nyingi kyewunyisa nnyo. Fa mu kya responsibility kankuwula ekintu kimu. Omwami eyantendeko omu ku bannyamba mu kufuuka omuwandiisi kyendi bamuyita mu kibi Eriasa Ssenunjoki waali yali akudde monitor naye yaŋŋamba bw'obanga oli muwandiisi nga tosoma era nga towulira na bintu biriwo bigenda maaso, please go home and do other things. kituufu Kati Katikkiro muwandiisi kituufu Katikkiro musomi ekyo Katikkiro kye bagamba munamanyi ebyo. I'm not even shocked
he knows very many things. I'm telling you. Oyo jukira mukulembeze. Katikiro mukulembeze. Asubira mu buze kintu ku sente, economy, entertainment, arts, culture. He knows. Ekitegeera. Ekyanshokinga ennyo Mukulu Buule. Nti wowuliriza ennyimba ze yamenya. Nga size ennyimba z'omusuubira okubanga zimuli ki kubanga Katikkiro waffe ziri mu running order zebakuba Katikkiro waffe ayina omulamwa kwatambulira okuzza olulimi okusoosowaza olulimi Oluganda ennyimba ze yamenya nga ze zimwe kuzirimu olulimi olunyanyimbe otege oba oluzungu nga lungi twalirowozeza nti yandisoseza zino in fact kuba mulimu patwa kati mulimu waliwo oluyimba lwe bayita kanokoleyo lumu oluyimba lwe bayita ready olwafik famaika ne spice yalwogerako ng'olabira ddala alumanyi lumunyumira okitegeera so ekyo kyo era njagala okwebaza Katikkiro naye anti kakati kiri kyolina okulaba nti Katikkiro ate alengerera wala okuzza Oluganda ku ntikko oyina okukozesa ate bw'oba okoze olw'oluzungu yisizaamu awo eky'Oluganda ekitegeera kuba mulimu abatamanyi ddala naye tekijjaawo nti Katikkiro bambi ayina ekyenjawulo nti bannange si abamu tubeera mu bifo ne tulowooza nti ensi awalala we bali yavaawo ku ewuwo ekitegeera naye Katikkiro tumwebaza nga kuba nze naliriko naawo namentioninga nayogera ku ba songwriters abatrendinga nakona ku Yes, Oman Rafiki, nakona ku Daddy Andre, nga kitegeeza nti followinga nnyo. Kamutereze mu Buule, waliwo okugoberera ensonga n'okumanya. Nti agoberera at the same time n'amanya. Nti sebo okunokolayo yese. Ekyobumanyi kyo kyemumanyi. Okunokolayo yese sebo. Katikkiro amanyi dakisikateero. Nedda Ssaabasajja Kabaka yatuwa omuntu omutuufu ebyaddala kuba ng'era omulembe gw'abavubuka ddala gw'abavubuka Katikkiro kale ezimu ku nnyimba eziri ku EP ya Spice mulimu oluyimba lwa Chameleon lwe bayita Emergency uduuza omwalo olujje gumuliddeko oluyimba lugina bindumanyeko ebitonotono kakati ekyokusooka Spice Diana yebale yakoze EP naye we expect better ekisooka ennyimba bw'olaba ezimu ebimu bakutoa ne bakwata ne wali ne bajjamu ennyimba which is very wrong kati omuyimbi yenna omulala kirungi nnyo okukola ebintu nga bino atuuliza mbadde njagala nasooka okuyigiriza nti EP kigambo kisirise ekitegeeza extended play ekyo kitegeeza mu lulimi olwa music kitegeeza ennyimba musanvu okukka wansi ezo ziba extended play wezisukkako awo gye tuyita album wezisukkamu 24 kugenda waggulu eyo tugiyita LP gye bayita long play kati ate singa ozikola nga ziri mu mbeera nti tezirina theme emu tugiyita mixtape naye kakati kino ekyasoose simanyi theme netaga nawulizaamu lukwakwayo naye ne theme eya EP eno sinakola sinagira ekyo si kikulu nako kake Daddy Andre Spice analine Daddy Andre Spice kakati botyo kati kyewunyisa nti wano yeggwanga lyokka omuyimbi wagamba natadde album naye nga album eriko collaborations nga 9 ekitegeera kakati EP okubaako collaborations ne singles ezakoledda you know I don't carry sense kati muyimbi kikyenkubulira nyina omwana gwe negombe nnyo very behaved kalo nantongo to getting an inspiration okola EP kikola bwe kiti I'm just being brave nti bw'oba wakoze ennyimba I encourage you at your status as Spice you're a very good musician
kola album tujja kujajinga kitono naye kati singa tubadde mu nsi omuli abantu abakola reviews ezirimu amagezi you get disappointed but again right now tugenda nafuna true judgment nti kati babloga n'abalina bu YouTube channel ne bu online websites abagenzeyo ne bafuna transport mayama uli agata ku level ya transport fund n'oluseke bagenda bawa blanket statement release Spice Dana unleashes. They are not even talking about the song. Ne katikiro nedda. Esawe no manche boogera kuba ngezezaako okufuna ku mawulire. Awadde Shiba Aga. Nti awadde Shiba Aga. Yeah. Babloga. Yeah, you can imagine. Kakati je bujjako mwana mulenzi Wale yangamba tujja ku review tujja kukolanga ko review. Nenzi chano zitya. Kakati bajjana tutega ku mulyango. Ekiriwo nti olaba kati olaba sijja kanjogere ku Mugabi yakola album eriko gye bayita People of the Land ya nyimba 24 mu butuufu si nyimba zonna nti nnungi kanjogere kwatagenda kunyiga naye kizibu nnyo kizuula kubanga olw'okuba nyingi ofuna choices nyingi ekyo byokulondako bingi nga weesanga nti ate ne zayinako ennungi nazo ki mpitirivu bulala ekitegeera kati ne kirya kizibu omujaji nga kubanga yakoze nyimba John.K ye ayina lwe yalonzeeko naga tasobola na kulaba lulala lulimu nanso kubanga ayina lwakoze ekyo lwagize so yo culture nnungi Mugabi yakikola actually I'm the one who organized yakola album listening yali so super yali sokoze n'atundako ne album nduza nga 12 ku $10 which is so good kubanga abayimbi babadde neyo culture toteekateeka n'abantu to marketinga naye gwokera ku makya n'ogamba I have something new something coming out on Monday. Oh my God, so what? You know, and we do what? You know, mutandika kweyisanga bannamawulire ffe tubuuza what, where, when, who, all the 5 W's. Ne twongerako endala esinga okuba erimpuna. Who cares? And ne twongerako ekirala so what? Okitegeera. So kati ye Spice Dana ngenda muwa credit yemu nti in the current times I've never seen a good marketer and a good person who knows about branding than Spice Dana asobola okuyisuluza omusenyu n'aguyita omunnyo ate n'ogugula so organized so focused nti kati bine nti ebintu bya packaginga bulungi kakati story yafudde dda tebagenda ku review nga Obama boogera Katikkiro na Hagayani ya Shiba otunayagala muntu wanayagalira okusoma agambe kiki nga tekiriiwo ekitegeera kati ne balekera omulimu bakagwa Buule nti kati Buule banagana oyo ali biased actually let me do one thing nti sijja nagiwandiikako yes baga do you know what people would take me like a biased fellow I'm trying to bring the girl down and they'll be like omuteka wansi omuntu gweyagala okuteeka wansi lwaki mba ate mpuliriza ennyimba ze naye nako ne kasingo kakana anti yanditadde singo bakayise regular afazaali katono ebyakidomoole ali avugalira eggwanga afazaali katono bebinga kansonga ebyakidomoole nedda kayimba bakayise regular kamwana mola Spice yana kali ku EP ye ngawulidde Stagial manager Roger bigambo bya Buule si bya John.K tondetera Roger ayina entondo tugende maaso tugende kukiddako twale tulina okuba n'okulonda ku lunaku olwa Monday olwa wiiki eno tulonda omukulembeze agenda kutwala ekibiina ekitwala abayimbi mu Uganda maaso njogera ku Uganda Musicians Associations badde ekulemberwa omukyala Cinderella Sanyu Sindi
akitwale mu maaso ewa mu maaso nga ekibiina kitwala mu maaso kubanga goals zemwateezako n'objectives muzituukiriza nga tulina okulonda omukulembeze abadde beesimbyewo basebo ne bannyabo kwe kubadde Lord Bitem kwe kubadde King Sahaman Suse Manda nasanyuse nnyo nagundi n'omukunja yayogedde oluzungu n'agamba my friend Bitem yena atugamba nze ndi regent naye bannange mukulu Buule mwatukozese bulungi tutya era njagala okwebaza bonna ababadde mu nteekateeka anko nze ndi mwana munaku wali sente enkola nkitegeera naye nze nsaba njogereko bwe nti edda bwe twali tukula bonna ababeeranga mu music babayitanga abadongo ekyajjanganga n'okujoomoola n'okunyoomoola naye mwe mwaddidde ne mwanika obudongo bwaffe ekyamazima debate eyo yabadde nnungi idea nnungi nnyo era ne cabinet evaako oba the incumbents nsobola okubeebaza olw'okussaawo like okuteekawo embeera nti batuwulira naye ebiseera ebisinga bagamba nti egundi gyekoma okulinnya enkima gyekoma okuwalampa n'okkunama kati munnange twaddidde ekyennyanja ne tukituma olinnya omuti naye ate ne tuddira enkima ne tugigamba esaabale ki amazzi so ebintu ebimu ebyaddala kyadde kyetaagisa abantu bano tubaweeyo kati nalabye omukulu Andrew Kaggwa yabadde omu kubabuuza nalabye Juliet Sesanga nendaba Douglas Wanga Anatalia Ozi nti abantu bano kati nga gundi nga Andrew Kaggwa senior journalist owa entertainment okumala ebbanga ggwanvu gundi Julie Sesanga muyimbi legend nanti wana Uganda oli mukadde abaleyakuza nedda naye Julie y'omu ku bayimba ate abaatiikirira naye w'olaba engeri abantu gye badde ba articulating ensonga kiraga nti tebaabadde ready tebaategekeddwa nti olw'ensonga tosobola keera ku makya kino kyankubye nawala ojja otya mu debate ng'ekimu ku nsonga ezimu zossaawo ani gwe ndibatinga naye mwesimbye ku positi yemu naye ngo nojja n'olaga obutali butegeevu n'ogamba nti y'oyo yaani okitegeera olw'ensonga buli lw'okkiriza ogenda mu debate olina osooka okumanya opponent wo yaani okitega mu lwokaano nti either n'okozesa weakness ye gy'oba otegedde babadde bamanyi naye era nga bayimbi bya zoleyo no anti zoleyo olw'ensonga tebabadde na byakwogera okitegeera nti ensonga kuba omukulu Wale n'omukulu Buule njagala onsummarizing the debate eyo nti mu bonna bayogedde ki okujjako okudescribinga bannaabwe n'okubalangira okuba nti abamu tebabamanyi ki anti njagala osooka okimbuulire nyinza okuba nze saawulidde bulungi seetegereza debate nagirabye okuva ku ntandikwa paka gye yaweeredde naye nga
ensonga semasonga tezogeddwako. Ngachi. Ensonga 1 tewali yayogedde ku copyright. Tewali. Okitegera? Ekyokubiri Kodembe bakikola ekyo. Wano tebakyogerako nga buli omu akinokolayo bunokozi. Ntya ngenda kukola ku copyright gwengaani. Okitegera? Gwengaani. Copyright ebaddewo okuva bagigira mu 2006. Okitegera? Naye bingi ebikyaganye. Okitegera? Kati gwengaani. Okiwulira? Vice President najja ne gundi najja ne manifesto nga tesobola na kubeera in line with the president gwagenda okukola ki okukola naye kitegeeza naye agenda kukola nga ye. Okitegeera? So kati mu bufunze abantu bano bambi badde beetaaga okukola ki okutegekebwa. Obadde okimanyi nti n'essaha atazze n'essaha atazze afaanana n'abazze. Okitegeera nti kuba tewali nsonga yabadde ki ateessaha awa ensonga. Omanyi nti saha awandiika ebbaluwa awandiika ebbaluwa a day before. Okitegeera? Wawandiika ebbaluwa abagamba nti bannange nga nze candidate temumpanga kiyitibwa ki register yaki y'abalonzi. Okiwulidde? N'ekirala mugamba abantu okulondera ku ki ku online naye abantu temunnaba kubasomesa ngeri ki gye bagenda kukola ki temunnaba sensitizinga. Saha abakubi atya omupiira bw'abakuba omupiira electoral commission evaayo egamba nti okulonda tukoze eki tukusazizaamu tukongezaayo. Kitegeeza ki nti saha abeera scorinze bw'aba nga asobodde okukeera ku makya n'akugamba nti nze tonnampa register siri ready kukola ki sina debate siri ready kubeera omugundi yonna. Okitegeera? N'okeera nga gwe electoral commission n'ogamba nti nkoze eki okulonda nkugjeeyo nkongezaayo ate kati oba ogamba ki ekiriwo ekisooka nkiddamu era nze nkyogera mu mirundi mingi nti eno wuma ne woleeta paapa teri asobola kukyusa bayimbi. Ekyo kyo nkiddamu nti wabula nze buli yeesimbawo kukyusa bulamu bwe. Sindi namula mukyala mwogezi mulungi, she can even create a political capital. Saha kino kisobola okumusayamba okukyusa image ye okuggyako n'ekyenjawulo nti ye Sindi engeri gy'aluddemu ng'abadde ye akirwaningira ku luseke. Maybe akoze connections ezimala nti asobola okukontinuinga n'oluseke n'ajjayo n'abijjayo naye akazibu kali mu ki mu ngabana. Yes, naye kyendaba nti ndabawo values bagezezaako okukola ebintu yadde tebyakoleddwa mu bulungi naye ndaba ebintu nga debate organization nalaba voters register bagikoze weri. Okitegeera? Kigamba olaba nga waliwo improvement omuyimbi agenda atwalibwa serious. Nalabye omwana nga mukunja nti tosobola mugaaginga agezaako okuvaayo n'ensonga yagiguza oba oluzungu lumenye bamuwadde ne kosi n'agigaana naye ng'alina ensonga ye ng'alina ensonga ye. Saba amasimu nga baatandise dda. Ndowooza ekyawuma tukyogeddeko ennyo naye tukirabe nga bwe kiri. Mu ddakiika zino ze tusigaza ebbiri ngenda kukwatayo essimu ndo zigenda kubeera bbiri ozukusaate obeeko kyoyogera ku bye tukonyeeko olunaku olwali mu ddakiika mu bufunze cap obudde bwo tebulina bwo buweddeyo. Hello, waalaikum salaam warahmatullah. Mu bufunze Abdullah, mu bufunze ez'okusaayo babiri. Ani ku bonna? Okay. Sembayo, hello. Yes sir, mumaliriza bufunze.
Okay. Ladies and gentlemen, obudde buweddeyo njagala kubagaliza weekend ennungi nze nno okuddamu okundaba lunaku lwa Monday week ejja bagaliza weekend ennungi Buule John.K bugambo bwa bubiri okusembayo chapter 1. Wendi? Koli se. Genda maaso. Awuliriza Kyabasa webale kubeera naffe okutuuka buno obudde bwe tutuuseeko kabadde kaseera kawanvu naye nsuubira olina kyofunyeemu era olina kyojjeemu abeera neetaaze era ku nsonga nga zino kunyumyamu ku nsonga nga zino ez'abayimbi art industry n'amawulire osobola okunfuna ku 0700 39 1620 0700 39 1620. John.K mubufunza era nange nyongera okwebaza abawuliriza aba 89.2 CBS FM mwebale n'okutuwa omukisa nga guno okubeera nti tusobola okuttaanya ku nsonga zino ezitambula mu ggwanga aneetaaze osobola okunfuna ku 0759 85 77 02. Okay. 0759 85 77 02. Ne ku Twitter handle John.K the Writer. Okay. Yeah. Ladies and gentlemen, mubali bawuliza balungi betwatandise nabo mpaka watuli kati mbagaliza olunaku olulungi ne mbagaliza jjuma ennungi tugende musaale lunaku lwa Friday bagala nga abasiraamu mbagaliza jjuma ennungi ate bafubuka bannange tweyongere okukola n'ekirala ekisembayo kwekebeza tugende twekebeza omusaayi omanye butya bw'oyimiridde asobodde okubanga results zivaayo nga si nnungi atandika eddagala tandika okunywa eddagala ate obanga olina obulwadde buno it's not the end of the world osobola okubanga olina obulwadde buno naye nga bwejjanjaba bulungi ate nolabira ddala bulungi mubeere bulungi Ssaabasajja Kabaka wagala 88.8 CBS FM.